So ekindesezza omuceere guno njagadde ogulyeko, kubanga omuceere bw'ogulya omuceere nga tekuli supu, gwo gukuwa amaanyi ne gukugumya, ne gukugumya n'emimiro. Iye munange, ogenda kulya ku muceere guno ogwa boyiro. Olya ku muceere ogwa boyiro, ate n'ekirala nekyayi omukalu muleesi. Kati ekindesezza kyayi omukalu, njagadde omunywe atuuke munda akunyige. Munange, bino nteberezaamu okuleeta amata. Amata nga gayinza okulwaza ate nnyo n'olwalira ddala. Ekibwe kiri mukwano gwaffe, temanyi mbozi gyetukera ntibane munatama emboozi gye tuliko. Abalwadde bakakati abalwala, abalwadde bakakati abalwala, ebintu bye balya ku kitanda nabyo byalwala dda. Abalwadde bedda bali, abalwadde bedda nga economy tenatandika, nga tenatabuka, ng'omulwadde abeera ku kitanda n'amanya kakati engeri gyendwadde bagenda kuleeta ettooke nga kuliko enkoko, baleetereko ekisambi. Naye kati abalwadde bakakati bweno economy, omulwadde agenda okulwala ku kitanda gy'abeera, bagenda okumuleetera emmere nga n'emmere endwadde. Baleeta emmere nga muceere gwa boyiro lwa nsonga tewali kasente. Abalwadde bakakati bagudde ku kyokya. Nkugambye, economy yatabuse. Kati abalwadde bakakati abeera ku kitanda n'amanya kusuwa ddiro. Abalwadde bakakati amanya mu buli ngeri balina oleeta akawunga ka muwogo, ewaka teri ttooke, ewaka teri nkoko. Naye abalwadde bedda walinga embeera tenatabuka, yabeeranga ku kitanda nga baleeta akasowaani kaliko ebibumba ebisiike, era nga omulwadde babimuleetera n'abira. Naye kakati kati abalwadde bakakati bwalwala kweno embeera yatabuse ya wallet, sente okubula, omulwadde bwalwala bamuleetera akawunga kakalu, era babakamuleetera nga bamumatiza, "Munange, gy akawunga kano akakalu ke kagenda okugumya ebibuno." Ye ebibuno bigenda kuguma. Abalwadde bedda yalwalanga ne baleeta akacyayi kotuta akaliko olububi nga kalimu kasuka. Naye kati eno economy yatabuse, omulwadde n'amala yerwaza. Efulasiko giraba, olaba fulasika mu malwaliro, kumbe mulimu kyayi mukalu, era ng'agamba omulwadde, "Wa ndese kyayi omukalu ono aliko amajaani mangi, amajaani gano gagenda kunyiga myendamu biri ati amajaani galinga makaayi." Yogera nywako. Abalwadde bakakati ebintu kati ate bwekinyumirwa, eno embeera yatabuse mu ggwanga, yatabuse. Omulwadde bamutuusa mu ddwaliro nga n'ekitanda kyalwa, ekitanda kyeyebaseeko nga nakyo kirwadde. Omulwadde yeekyusa ati ku kitanda, n'ekitanda nekikekejera. Ebitanda by'omumalwaliro nabyo byalwala dda. Economy yatabuse. Eno economy enyweseza abalwadde omubisi, omubisi omuganda. Kati abalwadde bedda babeerangawo n'amanya kendwadde bagenda kuleeta ka juice akasogola akatunda bakasogoleremu omuyembe. Naye kati baleeta amazzi meerere. Omulwadde bamuleetera omubisi gw'ekinnansi ne bamugamba, "Munaye, nywa ku mubisi guno omuganda, ojja tereera." Tugende ekyokulya bata bata bata. Kozi yali mukyala Kamenyo. Yali mukyala Kamenyo, naye taddangamu okufumbirwa. Ndowooza bagamba Kamenyo, ndowooza yebbaawe. Omanye ebintu byabayimbi bino nabyo bizibu. Manager amanage amanagigane. Mukwano gwaffe, muli mutya eyo? Olunaku lugenze lutya? Kambuuze kwano gwaffe. Njagala obuuze nnyo, njagala obuuze nnyo bassemaka nga mu nyumba yo temuli fulasika. Bassemaka oyota nga mu nyumba fulasika yo yagaanamu, kakyayi bakabugumya wali ku manda. Aha, ah. Muli mutye? Badde okunyumiza emboozi gye tuliko. Tuli ku balwadde, abalwadde abalwadde ababadde wali emabegako nga economy tennatabuka babadde banyumirwa. Abalwadde ababadde economy nga tennatabuka bali babeerangawo n'amanya nti kati kendwadde, abagenda okujja okunnambula bagenda kujja bangi. Buli ajja agenda kumpayo 500, 2, 5, 5, 2, 5. We omulwadde yabeeranga ku kitanda n'avaawo ne miliyoni ngezi nga 4. Naye kati abalwadde bakakati bwalwala, economy yatabuse, ava ku kitanda nga terina ogwo amulambudde. Era omulwadde wakakati omulambula oli agenda omulambula ng'atuuse ku ssaawa esembayo, takyategeera. Awo najja abalambuzi n'agamba, "Kati nyina genda wano," nga tategeera ye. Ate bw'anaanabako nakwatibwa ensonyi ti muwe akasente. Economy eno kyatabuseeko, nagambye economy yalumbye abalwadde nebassa ne wali abalwadde bedda be yalwalanga n'amanya nti kati baleeta obuugi obulimu otuta, era nga bw'alaba omujjanjabi ne fulasika ng'amanya otututwa tuli mu buugi oba kaseera kalimu obuugi. Naye kati fulasika baleetera bukyayi mukalu, ate nga tekuli kyayi, taliko na majaani. Amajaani bagaleetera mu kaveera, era omujjanjabi abeera nga bwaganoonya amajaani lekagano. Munange, no tuleete kyayi mukalu. Kati abalwadde bakakati ne bebalya bamala bamatiza amugamu ekindesisa kyayi omukalu. Kati bwona omunywa agenda kwokya ebibuno bino abinyige, amale okunyiga bulungi ebibuno, abinyige bulungi nnyo, obeere ng'oteredde. Ekirala ekindeseza amajaani kagenda kunyiga munda nga makaayi. Abalwadde bakakati. Bali ku bunkenke. Era kati n'omala weerwaza, muganda wange, economy yatabuse. Otuuka mu ddwaliro kati abajja abalwadde bakaka tebakyanyumirwanga bedda. Abedda yabeerangawo n'amanya kati kendwadde, taata wange ow'ekibibi bw'anajja ajja kujjayo n'omubisi ogw'enjuki, ampe nyweko. Naye kati abalwadde bw'alwala, kati ani amutwalira omubisi gwe gigubuliriddawo nga nenyini azze okulambula omulwadde, naye amaze emyaka 2 tagukombangako? Kati abalwadde baka